Yes, mbaniriza kadde kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba musubscribing ate munyigene kadde olutalo ku Canan Senga Kulanama Agobeddwa Senga Kulanama Agobeddwa Senga Kulanama mulwadde muyi era nga munnange ayina obulwadde bwa mutima wabula mbu yeetagisa biliyoni emu okumulongoosa n'okusigala ku nsi kuno. Omusawo yamugambye abuzaayo emyezi 3 ave mu bulamu bw'ensi eno wabula amakyaki agasinga ag'abalokole gagambye jjukira Bugingo tayeesembereza abantu basamize. Amakanisa mangi nnyo agasinga gagobye Kulanama ayagadde ogendako mu makanisa ag'abalokole gamusabireko. Jjukira essaawa zino amakanisa agayinza okuba nga gawa omuntu tayimu n'okuba nga gamusabira g'abalokole. Abalokole abantu gye batera okutwala abantu ne babasabira oluusi nga balwadde ne babasabira bapasita naye nga bapasita abasinga eriyo abantu batakola batakkiriza kati ng'abasamize. Kakati baagadde okumutwala ku Canan Bugingo bagambe musooke mulindeko Endiiga zigambye nedda jjukira Kulanama badde ng'avumirira obulokole ng'abalumba abataakinga abavuma abayisaamu eggaali. Kakati ate munnange mulowooza tebitabuse essaawa zino ate abeetaaga okuba nga bakola ki bamusabira. Awo we tulyetaaga biliyoni emu akawumbi ke Uganda kagenda kuvaawa eri essaawa zino sebo Kulanama bw'ali mu kweyagala bweyagazi kubanga obulamu asigazaayo bbanga ttono myezi 3. Ebintu bya ddala bannange si byalwali tumanyi kale oba Kulanama anoonya mawulire naye nga ye information gye yafulumizza ye bw'atyo yakoze kibwate bwe yagambye. Ebiseera nga abasawo okukuwa kwegamba alipooti eraga kugamba tayimu gy'osigaza ku nsi tebatera kukola nsobi ebbanga lye bakugamba libeera bbanga lyeyo bwe liba ng'erisuseewo nyinza kuyitamu ndowooza nga wiiki ng'emu kale bwe giba myezi 3 kiyinza kuba myezi 3 nga ne wiiki ng'emu. Ebiseera ebisinga amateeka akkiriza oba gaano oba waakufa era ogenda okutuukamu egyo emyezi ebbanga lye baba bakuwadde ebbanga eryo lye baba bakuwadde ebbanga eryo ogenda okulituukamu muntu wange kugamba nga ne munda muli weewulira kugamba nga otandise okubanga okugamba weewulira nti okola ki nti essaawa ino ogenda kubanga ofa. Essaawa zino oba oli kiriya essaawa zino Kulanama ali kiriya naye ebbanga lye linaagenda okuba nga lyeyongera mu maaso eyo sisitimu y'omubiri egyagenda enafuwa mpola. Jjukira agalwadde gabaganga okulumba ebirwadde bw'ensonga nti sisitimu y'omubiri eba nnafu obutofwali olweri oba bakoze ki babuddamu ejinze busaanyewo kugamba oba ne chances nnyingi nnyo agalwadde okola ki okukulumba. Akati munnange Senga Kulanama anoonya biliyoni emu ya ssente tetumanyi Kulanama ayagala kufuna buvunyika ssente kuva mu bantu oba nedda. Twalabise Kulanama yasaze n'eddiyo ne yeegatta ku National Unity Platform. Jjukira Kulanama abadde muntu wa NRM abadde muntu wa gavumenti naye abasinga bagamba nti Kulanama okukyuka n'agenda mu opposition mu National Unity Platform nti lwakubanga nti gavumenti yaganye okubanga emuwe ssente ezo era nti mu NUP teyagenze lwa kwagala kibiina yagenze lwa kulumya gavumenti olw'ensonga nti yadansiba nti ayinza obbajjamu akawumbi ako okukola kyokumujjanjaba. Ekyamazima tewali amanyi oba Kulanama byayogerako bituufu nti mulwadde asigaza ebbanga ttono oba si ekyo oba nti anoonya luseke oba si ekyo nti alina amabanyi agakola ki agamutudde mu bulago. Jjukira bbaawe yabaddenga kama bamu kwabadde bayisaamu amaaso amadiini amalala. Ebiseera singa oba nga oli mu ddiini yo tolumba ddiini dda essaawa eno oyinza okugyetaaga bannange. Bw'oba oli mu ddiini yo sigala eyo sitikinga ku ddiini yo n'omala muleka akole ki akkirize mu ddiini ye gy'akkirizaamu. Bw'oba mu katoliki leka omulokole akkirize mu ddiini ye oba biki ebiri mu ddiini y'abalokole kwe tebikwatako togyataakinga ojja gyetaaga. Essaawa zino bapasita abasinga bonna bagamba temumuleeta bonna bagamba temumuleeta bonna munnange bakola ki bamugobesa kati nga bwe abonaagoba ekisaanyi bamusenza luti bagamba temumuleeta buli omu agamba temumuleeta buli omu amugoba bugobi naye nga munange ensonga zezo awo bwe tuli ekaga biliyoni emu y'essente z'e Uganda okuba nga jjanjabwa bagita Fad TV KBTV ne RTV Uganda na Fad News subscribing